Aha. Njogera ku muwala, buli muvubuka eyalinga amutuukako ng'amugoba kuba si class ye. Okitegedde? N'atuuka mu myaka 35, talina yadde omwana mu nsi. Natandika okuba ng'ali desperate, omusajja ajja yajja. Oba wa munne. Kale tukwaniriza obulungi ali ku Basenga ne Bakojja Extra. Tuli ku YouTube channel yaffe, munange subscribinga obe nga buli kebateekayo okafuna bulungi nnyo. Tetuliiwo kusajjula mbeera, naye twagala kukumaakuma ebimu oba oli awo noba nga obitegeera, gwe abadde abitegeera obulala, ate ffe twagala kuggyayo mazima ga nsonga. Ya mu nju ninamu abantu ab'enjawulo bagenda kuba batubuuzaako, ate tweyongere. Gwe tofaayo, nze nja kuba nkyusakyusa akasavu kanyama, akasavu kanyama. Abantu tuleeta ab'enjawulo ne tuwulira bo batugamba ki. Tojaga nti ate balina beerawo babiri basatu bokka biki, nedda, tuleeta buli yenna Buli, yenna ayina amanyi ku kye twogerako asobola okubeera naawe mu maaso awo, oyinza otwegattako, ate lwaki nedda? Kale gwe bw'obeera eyo ng'ayagala twegattako, tetulina tuteereko buzibu. ka message okwo. Yes. So Tujja kuba kansaba omwami tukusa. onaninaanye abuuze ku balabi baffe. Tubaaniriza nnyo abalabi b'omukutu guno ena maaso okusubscribinga ku mukutu guno. Manyi bw'onooba osubscribinze ojja kuba nga ofollowinga buli ekigenda mu maaso. Erinnya nze Alan Wagaba, ndi munnabyanfuna nno. Olunaku olwaleero ndi ne ssenga ankutte mavumbavumba nanagwe Musazeeko. bikola bitya. Munabyanfuna naye era neri lukiika. Ah, nesanga ndi wano naye kale nesiimye nnyo okuba nga ndi nammwe, mbagaliza show ennungi. Kale. Madamu, tubuuzeeko. Nga original Majon Daphne kimukyala za Sparukani, omukyala eyeddira engabi, Senga Extra, ate nga muyiiya mukalabakalaba mu awenja, era tubaniriza ku mukutu gwaffe. Mwongere okukoona akadaako ta ta ta, ebirungi bikyajja. Ffe twabagambye nti twazze 2025, akaliro mukawulira. Kabugu mukali gye bali. Kale taata, nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okusisinkana. Baabo bambulizeko abali ku Basenga Extra ne Bakojja. Abalungi abali ku mukutu guno Senga Extra, mbalamusizzaako amannya Sakiriya Maxi. Nga bulijjo simanyi kindeese wano, kuba Kiriya Maxi kirala. Wano oba nze ali awatali watuufu oba bwendi we watuufu. Lyeryo erinnya lyebamanyi. Bafunye omukisa bwe ntuuse wano, nsanzewo omukazi maama gwe yantuma eddoboozi. Omukazi ono agenza abadde yeeyanjula, nempulirira ddala eddoboozi ly'omukazi maama lye yantuma. So ndabika okuba nga siri mu kifo kikyamu. Otuuse. Nyinza okuba ndi mu kifo kikyamu ku bigenda mu maaso, Abadde naye ati. nyinza okufunirawo omukisa. Nyabo, totutaasa kuba mpulira. Ate maama we agambe yamutuma. Kati Kati ate lwaki onkubira maama wange kyeyantuma? Kyebamutuma akirabye. Nze- Bwemuva wano netukola show. Kugambye ko nti nze ndinako, Mbadde kugambye ko mwagala nti nze nkwagala. kutusiibula. Kugambye nsisinkanye omukazi maama gwe yantuma eddoboozi, owulira? Yakutuma eddoboozi lye yakutuma Lyokka lye muwondo. yakutuma. Lyeryo yaŋŋamba eddoboozi bwe riti. Owonye. Otwalanga. Mba mukyamu bannange. Nodda Owonye. munaye, naye tusobola era okusooka okuba tubasooke tubaleko omuggyemu eddoboozi olitwale. Ate eddoboozi kati ono omugjamu eddoboozi nno litwala nenteeka mu firiji, liyinza okwonooneka, naye kyemba nina okukola ngenda naye mulambo obutabonaabona namasanyalaze. Owulidde byayogedde? Wani wali wagambye lumu nti nja mutwala lumu. Kale omulabe atulaba, tulina omulamwa gwaffe, twebuuza lwaki abaana ab'obuwala abavubuse ensangi zino n'abaana ab'obulenzi abavubuse ensangi zino tebakyayagala kufumbiriganwa. Kwewasa nakufumbirwa. Okuwasa n'okufumbirwa tebaagala, ate oba oli awo bo bennyini okufumbiriganwa, ate ebikolwa bino ebyomu bufumbo Babikola. weekanga nga balina gye babikola ki gye babikolera. Gye babikolera. Ekirungi abaana ab'obulenzi we bali n'abakyala we bali wano, oba oli awo buli omwana abaako side gy'ayogerera nti nze ndowooza kiviiriddeko kino, nze ndowooza kino kino oba kino. Kansooke n'omwami aniraanye, lwaki olowooza abaana ab'obulenzi tebakyayagala kuwasizaako ddala baana baabwe? Babawala sibalowooleza, sokere ku baana babulenzi. Sooka Kuba oli mulenzi. Olowooza ebyabawala nga tobimanyi Anti byensinga okutegeera kubanga Ebyabakazi? bye basinga otugamba. Kati ate omusajja asinga kutegeera bya mukazi, n'omukazi asinga kutegeera bya musajja. Yes, naye kale mu byonna bwe tutandika ku mulamwa gwaffe ogwo, abaana ab'obulenzi weesanga nga bandyagadde okuwasa, abamu bandyagadde okuwasa, naye embeera y'obuvunaanyizibwa bagitya. Kyemuva musalawo okufumbirwa. Embeera Embeera y'obuvunaanyizibwa bagitya. Okuliisa amaka. Aha. Neyeesanga nga buli lunaku bagenda musaba ez'akameeza, buli lunaku bagenda mugamba ate kino, ate kiri, ate kiri. N'asalawo n'agamba kanjira ngumamu. Eh? Olaba nange neeremerera. Nange neremereddwa, kati ate nnyongereko. N'agamba nedda, kanjira nkola ki, ngumamu newankubadde obulamu bwo ng'omubiri gubanja, nafuna gyayitaayita eyo mpola mpola, naye ng'afuba okulaba nti asaaliita imwegendereza in a sense of kwewala buki? Buvunaanyizibwa. Buvunaanyizibwa, ng'abeerezaamu lw'embeera ey'ebyaki, ey'ebyenfuna. Eyo nno esobola okuba emu Baloga nnyo. Ah. Ndemeremu. Esobola okuba emu ku nsonga lwaki baganda baffe abo bagaana okuwasa. Then ensonga endala gye nandirowoozezzaako, abaana ab'obulenzi, omanyi omuze guno kasita olwawo ebbanga nga towasizza, tutuuka batuuka time n'asoberwa ng'alina abantu bangi. Eh, kati ng'alina ono, alina ono, alina oli, kati n'aliga ku bonna ntwalaani, n'abeera mu debate ezo. Kyova olaba nti Bwe bugenda. Eh, kyova olaba nti abantu abavubuka bangi ogenda omusanga nga omuntu gw'alina mu maka teyamuwasa lwakuba amwagala, naye yamuwasa kubanga kyamuyitako n'afuna olubuto. Nagakangende Yajja nono bubi. kulwakubanga alina ki? Yafunye olubuto. Yafunye olubuto, naye ngaate gwalina tamwagala. Eh, nga gwayagala gyali eyo. So embeera eyo naye esobola okukola ki, okubaleetera okubeera awo n'abeera Nasooka ng'akyabazaabaza ani gwe njagala. Naye ng'ebikolwa ebyo mu bufumbo abikola. Exactly, babikola. Ate kakati abavubuka ogenda okumaliriza akolerera ki ennyo? Nze kyova olaba nayagadde nnyo bali be bagize. Wabula ne mubejja abaganiddemu Bakoze eki? bamusanyusiza. Babaloze ne beegaaniramu, ba babaloze oba masozi zeekutte. Omanyi waliwo atugambye nti mwe abasajja oluusi temumanyi kusekula binyeebwa, oguleeta omusekuzo n'okula po maso neegira n'emiima. Kaakati Ogiridde. ogenda okumaliriza, wuliriza. Mpulira. Ogenda okusekula, eh? Po! Omwana naga Kikumeza nnyo. Eh, ati amanyi okuba maso neyemima. Kaakati olwana okusikayo omusekuzo ngaomusekuzo teguganidde mu kino. Ng'omwana nabaana yekanze nekunywerezayo bwe Ati. Abaana balowooza Kubanga nze manyi kyagamba. lwaki nze lwaki ŋŋamba bwe ntyo Eh. nti bw'oba owulira nga tosobola kuwasa, n'ebikolebwayo bikole ki, bireke. Anti Bireke. kakati kino njagala kitegerekebwe kiti nti gojja kyangu nnyo okukyogera ekyo nti bireke, naye at the end of the day omusajja yakolebwa nga asikirizibwa kyalabyeko, era n'omwana omuwala bw'atambula mu kkubo ne watabaawo amugamba nti ABCD, addayo n'agamba oba nze nakula bubi, abeera nga naye yenyini nyini mukimanyi abalaba oyambala basobole okugamba ebigambo. Kati oba tabigamba, nawe kenyini oddayo n'ogamba kiraka nze siteredde Kati nga bwe bulungi. Batosobola buvunaanyizibwa n'ebigambo byesonyiwe. Anti era yandibadde abyesonyiwa, naye era naawe eyayambadde Baŋŋambe. Naawe wayambadde bagambe. Nze nno olumu mba nyumya Yali bunyumya ayambala nga nakuŋŋamba ayambadde just nga saagala tugende wala. Kakati gwe Kakati oli mu ogamba kwebuzaabuza. lwaki abaana ab'obuwala bo tebaagala kufumbirwa? Kuba kyo kiri side zombi, abalenzi tebaagala kuwasa n'ab'obuwala tebakyayagala. Ye n'ababuwala tebakyayagala kufumbirwa. Neyanziza omumbejja Majon gemanya. Kati lwaki abaana ab'obuwala tetukyayagala kufumbirwa, oba ekitundu ekikyala tekyayagala kufumbirwa? Kubanga kakati waliwo olumu obeera mu bufumbo n'ogamba kati njawulo ki nenakiyombekedde? Lwaki? Otya? Hey, gwe weerabirira. Kati katugeze oba tuli mu muzigo, nze nsasula ennyumba, nze mpeerera abaana, nze nkola ki, kyokka nga gwe omulimu gwo ssebo kujja kuteekayo kusekula Ki busekuzi. ekyakutuusa awo? Eyo embeera ogiraba gyoyogera, waliwo ekyagireetawo. Kati lwaki mwekwasa ekyo? Ate n'ekirala nga sinabagenda wala, nsooka okukulabula. Gwagamba nti toyagala buvunaanyizibwa, ate ng'omubiri gubanja, n'otandika okugamba mbu nayambadde majo mundabe. Bw'onoddamu okusekula ebinu ebinyebwa by'abandi n'otasasula, eh? Bagenda gikubiramu oluyulu. Anti kakati Wuliriza, bagenda gikubiramu oluyi bwepa ebwatuke nga lumonde, balyoke bakulamu. Wulira, nze nkubuulira, wulira nga sinagenda nega simutiisatiisa. Maso majo. Sibatiisatiisa mwabagamba nti no temwagala kuwasa, wabula ate mujja kutukwana mutukozesengeyo, ate nga mwagala okwegatta. Muwulire kino. Ekintu ekyo buli lw'okigendako n'otasasula, nga bw'ogenda n'onoga eddagala n'otawayo ekikuba nsiko, ffe abatali balokole, omwana agenda gikubiramu oluyoolu bwepa, agambe nti nnyabo ssebo sendyose musoke, olidde ebintu byange n'otasasula, naye ojja kubonaabona ensi eno oluyoolu. Kale naye ng'awo mbadde kabuulira ono agamba ono gwe mbadde naawe ali eyo. Oŋambye ebiseera ebisinga mwe mwerabirira. Ffe twerabirira. Olwo nakubuuza lwaki mutuuka ku level ey'okwerabirira. Nanti kaka tugende mpola. Lwaki tutuuka ku level ey'okwerabirira? Kati bagenda tutandika okuleeta obusongasonga. Obwo obw'ekikopikopi obubajjako obuvunaanyizibwa. Yagambye obuvunaanyizibwa tubutya. Webale nnyo. Anti mutugende mpola. Omulamwa guli nti lwaki abavubuka tebakola ki? Temwokyayagala kuwasa. Ogenze n'okola statement egamba nti abakazi bamaliriza beerabiridde. Naye ng'ate ali mu bufumbo. Ng'ali mu bufumbo. Yes. Awo wennyini nga talina njawulo ye. Awo wennyini Yes, kakati bano abaana abawala abato bw'atunuulira Majo ng'alina omusajja. Kati katugeze tuli ku mizigo gyaffe egyo gibbaasi. N'agamba naye kakati ono bobe ye yeepangisiriza ye, waliwo amuperereza amuwase biki biki, naye n'alaba Majo ya mufumbo era mukyala gundi. Naye n'akaviiri school fees mukazi wattu yalebukana, akaviiri kamukadiyidde ku mutwe, akapale tunaabira mu kinaabiro kya lukale, agenda olengera akapale ka Majo nga konna konna kakutuse, n'agamba naye kakati webale nnyo agamba kakati ekinfumbiza kiki, naye ng'abakozi nze ekyo wuliriza bane bagambye ogamba naye ng'aleetedde ekyo Susan obutafumbirwa ye musajja. Yes, kati tugende kubanga yeerabirira. Kyova olaba kati ennamba esinga abaana abawala beepangisiriza olw'ensonga agamba kanneepangisirize balavaani okubeerawo omusajja nga buli kira nsekula, ate busimanya tajja kunzikiriza nakugendako waffe. Omanye abasajja abatalabirira balina amateeka. Omwana omuwala wenna wooli alaba omukutu guno, buli lw'olibeera ng'obeera wuwo nga tobeera wammwe, suubira omusajja agenda okuyisa mu mbeera eyo. Omwana omuwala anonebwa waabwe. Ate ono akugambye bamuwasa. Anti akati nzijja bwe nti pointi yange eri bweti. Pointi yange eri bweti. Agambye omuzigo gwa bbaasi kuliko abeepangisiza abalabira ku ye. Kati nabo bagenda funa era ekika bwe kityo ono kye yafuna. Kubanga anti nzijja asimbye mu layini yaabo. Naye omwana omuwala ali mu maka g'abakadde be, era agenda kamba buli gold attracts gold, naye agenda kusika omusajja agenda okumulabirira. Naye ate katono kakati problem eri bweti, problem eri bweti nti omwana ow'obule, omwana ow'obuwala ono agemugamba yeerabirira, muyina ekizibu kiba bwe kiti. Nze njagala height, American height, njagala hanka. Hanka takola. American height tekola, ogitwala n'ogirya, six pack tekola. Terina yadde plan, terina nekyezaako, gwe gy'oyagala gy'ofiirako. Gw'olina gw'oyagala naawe akwagala tomuwadde budde. N'otwala oli gw'oyagala, kati akutwadde muzigo akusuddewo, otandise okugamba abavubuka bansuula muzigo ne ntuuka okubeera nga ndi bad example. Ky'ogamba teri atalina six pack, tewaliyo ba six pack balabirira bakyala baabwe. Omukazi, kino kiri bwe kiti mu nature. Omukazi yandigenze n'omusajja amwagala. Asooka kunjagala ne bikyuka. Naye ebiseera ebisinga bwe mulaba bikyukidde, abawala bagenda n'abasajja be baagala. Mukati wano mu kukwana. Yes. Ye yeetega. Mwetega n'ogenda n'oyo gw'oyagala kubanga alina kino. Bannange mutunakunze n'ensanyalala. Bannange ali presentable atwaliko eka mutwale. Mutwalo ojja kitegeera. N'ekirala kye njagala okugira, wali w'ogambidde nti nno abaana bano ababonaabona be bawala abatandise okwepangisiriza ne balaba abakyala ababonaabonera muzigo. Nedda maama oba taata, ffenna abatulaba ffenna twakulira mu maka ga maama ne taata abasinga, naye osobola n'okulaba taata walabye Ono omuyimbi awalabuka ennyo nnyo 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 ka interview ke wakalabye the agent. Okay, mwe muyinza okuba temulaba bintu bya nsi. Agent yagambye yali kulya ne mama ne taata, naye nga taata we tabalabirira. The agent taata we n'essaawa ya leero azaala abaana ebbali, n'akubira the agent n'amugamba, ono nno gw'owulidde ayogerako nawe ku ssimu muto we, era olina okumulabirira. Akati oyo si maama ne taata. Ate ati n'abalenzi balina sisitimu egamba, nze njagala omukazi ng'alya waabwe, asula wange. Ekyo tukimanyi. Kati ekyo kibeerawo, naye bw'ogamba nti oyo agenda ku saagala nyina ekigambo kye saagala kwogera. Bw'ogamba nti nno nze njagala omukazi ng'alya waabwe, asula waabwe, Gwe just kati omanyi kyozzaako Asula wuwo. asula wuwo, omanyi kyozzaako nga naawe ogamba nze njagala omusajja kankiwumbewumbeko, njagala omusajja amalayo. Okay, nze sikkaayanya, twala akola ki? Amalayo. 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 Bw'anaamala okubeerayo ng'ayina waaka, you get me, ebinaava mu waaka ojja birya. Kati nze omuvubuka yena nze olwaleero twogera ku bavubuka oba abaana abawala abatayagala kufumbirwa oba nakuwasa, naye ate era waliyo n'abaagala okufumbirwa era n'abaagala okukola ki? Okuwasa. Okuwasa. So mu mbeera eyo, abantu betu saako zaffe zetuwangala nazo zikola kinene ku bulamu bwaffe. Ogenda okumaliriza nga oli ku muzigo. Omwana omuwala abantu bawangala nabo balina kye bamuteekamu, kye bamuyingizamu buli lunaku. Namugamba abasajja tebasoboka, abasajja tebasoboka. Oluusi aba abiraba eki oba nolwaliro kigenda kunyuma, kubanga naawe oli musajja, ffe tuli bakazi. Oluusi omwana aba abiraba. Olina kyewagambyeko. Mu kusooka. Olowooza abaana bonna be bajje mu maka bonna batudde mu bufumbo? Anti be bayanjwa ne babakuba n'embaga. Anti kakati kanzijaawo nawo nti obufumbo bungi bumenyese. Lwaki? Naye, embeera y'okuba nti obufumbo bungi bumenyese, nti ekyo kijja kuddayo, kisobola okuba n'ensonga nga ssatu. Esooka, character y'omuntu gwe watwala. Ebiseera ebimu abantu bano tebaweebwa budde for courtship, to know themselves, okitegeera? Kakati ne bamaliza nga bumenyese bwe bajja ewaka. Naye munnange, omuntu gwe bajja ewaka, eh? Tagenda kuyisibwa kyekimu n'omuntu nga gwe balonze ku kkubo, okitegedde? Bakutwala ewammwe embaga, era omusajja ne wanaaba akulekawo, tebigenda kufaanana nga gwe balonze kuwanzenwa. Ntegedde. Anze nwekyaliyo. Ekintu ekifaanana bwe kityo, kale eyo ebifo bwe bityo. Alani, obadde otugamba nti ensonga ziringa ssatu ez'abawala abo abavudde mu maka ddala. N'otugamba esoose Character. Character. Oluusi temwewadde budde buwera mu courtship. Butegeera, yes. Endala kuba obadde ogamba muba mujja mwanjenwa biki biki. Eh, kakati omuntu gwe balonda omuntu gwe bajja eka, gundi yali ani? Yali aluuna ye yagamba nti no leka akukube ng'alinga alina basiponsa. Omuntu gwe bajja eka tafaanana na muntu gwe balonze mu bbaala. Bakukuba. Sigambye nti tebakuba, naye tebifaanagana, kubanga ono oyina gy'oloopa n'ogenda n'ojja ewaffe n'ogamba, "Daddy, ABCD is happening." Naye okimanyi, Alani, abaana bano amu abepangisiza, weesanga nga tapangisiza lwakuba ayagala, Weebale naye nnyo, mbeera. olw'ensonga ezimu oba endala. Ewaabwe embaale, afunye omulimu mu Kampala, Talina relative alina yenna. okubaako waabeera, agende ng'akole ki? Agende Akole, okitegeera? Kati oyo aba n'enjawulo. Era ekyo ffe okusinziira ku kyemmanyi, bwe nfuna ne munna bannange nno kambabuulireko, lwakuba nti bantu batwala ebintu by'okubeera bonna sexually nga ng'ekintu ekiri layisi, naye ekyo kintu tekiri layisi. Okwegatta kuli layisi. Okimanyi nti waliwo okwegatta onyumirwamu just, ne Tekuli twenyumirwamu. layisi. Tandika mulamwa mulala, kuba kati majo. Tekuli layisi. Lwaki nkugamba tekuli layisi? Eh? Nti abantu bangi Bangi abadde nedda abatulaba. wulirizaako majjo, eh? Tugenda tukitwala nti just kunyumirwamuko nga bwogambye, Just. eh? Kakati just eyo kunyumirwako, kyova olaba nti bangi bafunye ebizibu n'azaala omwana nga teyali teyeetegese, just baali banyumirwamu. Naye nzija ku kibuuzo kyo nti eno casual sex, oyo atalina mulamwa bw'aleeta omwana, byebyo ebizibu byetusanga, ate nga yasinga obungi. Naye omuntu nga ava mu maka g'abakadde be, newankubadde yajja Kampala, ali mu muzigo gwe, era aba omuntu obeera mentally mu maka g'abazadde bo, obeera ne control egamba nno tukoma Tewali wano, osooka gendaka. Tewali muntu atalina bazadde banna, tewali muntu atalina bazadde nti aba yava mu ggulu. Naye kyekyo kyetukugambye, omanyi gwe oli kufa otukalakata abakyala, naye ffe kyetukugambye Embeera Embeera eti? Eyo gyetugambye nti tuyinza okubeera nga tuvudde eri, bampadde omulimu nempangisa, so nga ate n'omwana ataakula na bakadde be, naye era asobola okwecontrollinga. Saagala nnyo nnyo mutugire ffe abataakula na bakadde, mulowooze nti ffe tetulina buntu. Kitegeeza agato kakutuuse. Akagatto kantuuse, agatto kantuuse. Nze saakula na bakadde bange, naye I can control myself. Anti kakati Ate eri eri abakula statement Naye nga bazunga buzunzi. Eri statement majo gye wakoze noŋŋamba nti aa, sex alirayo si kunyumirwamu. Ekyo tekiŋŋaana kubeera nti nakula n'abazadde. Kyogamba abakula n'abazadde tebabalya? Anti kakati wuliriza, wulirizaako majjo. Eh. Embeera eyo gyoyogerako, omuntu waba nga si mwegendereza, kyova tukoze omulamwa nga guno gutuuse okulabika nti lwaki tebaagala kuwasa na kufumbirwa. Ate gwe wasoose n'otugamba buvunaanyizibwa, ekyo wakyerabidde. Anti mpulirizaako, saagala kuwa nsonga on personal levels, njagala kuwa ensonga generally, okitegeera? Waliwo part y'abavubuka nga bo batya ki? Obuvunaanyizibwa. Ne wabaawo part y'abawala nga bo atambula butambuzi, azze yazze. Ekyokubiri, ensonga endala yandibadde abaana abawala, bambi munatusonyiwa, naye kano mukawulire kababeeremu, ku myaka 20, 25 ku 30, buli ajja omugoba, oyagala afaanana bwati, otuuka time ng'ajja yajja. Naye ssebo, ekyo ekintu mukikozesa nnyo. Be desperate. Tetubeerangako desperate. Ne wano wendi mundabe bulungi, abalabi baffe abalungi, tondeetako bupale bwo bwalayisi mbu kubanga simanya ndi desperate. Majo, olina Anti omwana- agamba- olina abaana? Yes. Aha, kati gwe Omubuuziza- kati soogera ku ggwe. Alina- Kati soogera ku Abaana. abaana. Mbalina, Kati soogera ndina ku Nalongo ggwe. mulamba. Aha. Njogera ku muwala, buli muvubuka eyalinga amutuukako ng'amugoba kuba si class ye, okitegedde? N'atuuka mu myaka 35, talina yadde omwana mu nsi, natandika okuba nga ali desperate, omusajja ajja yajja. Oba wa munne, Okitegeera? oba wa- Kakati gwe weebale nnyo kinnyonnyola, naye abasajja abasinga bakyogera n'akirekaawo nti nno omukyala simanyi olutuuka ku myaka 30 mbu ng'atandika okubeera ajja yajja. Ani yabigamba? Kakazi kasita okitegedde Kati bulungi ayawudde. ekyo. Kakati embeera eyo esobola otuleetera Okugaana okubeera nga okufumbirwa. kakati ate gwatuusemu egyo emyaka, buli musajja ajja gwo tuyiddawo ku kiri kyenaga gwomwagala, kati gwogoba. Gwoba weetaaga. Gwogoba. Ate era n'ebiseera ebisinga mu egyo emyaka kizibu nnyo ofuna owuwo. Aha. Mumbejja, olwo olulimi lwokozeseza lubi. Kizibu emyaka 35. Yes, babafuna. Kizibu. Babafuna. Tagambye nti tekisoboka, naye Eh, kizibu. Abawuweera ate semwandu tabawuwo. Era nze nnoonya omusajja bw'ati, sooka owulire. Nakati onoonya? Eh, nakati nnoonya. Wamma muwulire gwayagala. Mumpuliriza abaagala. Gwoyagala. Nnoonya. Kubanoonya. Aha. Ah, byonna bwe biri. Akati ate nfunye chance empisaawo, kasooke neetereze na bulungi. Akalango ko. Yes, noonya omusajja bw'ati, noonya omusajja nga oli semwandu naye nga mukyala wo teyafa siriimu, okitegeera? Noonya omusajja nga mwayawukana n'omukyala, oba mwali bafumbo bampeta ne mukola divorce, naye nga bambi njagala olina kasente. Myaka ngaemeka? Eh? Njagala emyaka 40 okwambuka waggulu. Ow'emyaka 30 okukka wansi nedda. Myaka 40 okwambuka waggulu. Eyeddira engabi tojja, neyeddira olugave tokola ki? Kyawo nnina Tojja. kyembuuza. Ate omwami ng'olina abaana bo tofaayo, nze nange ndi muzadde, naye nga wazimba tojja ng'oli mu muzigo oba oli mu apartment Kati ng'ogipangisa. mwenna abaana bakoma ku bameka bo? Nze simugaana baana be. Balina bonna? Eh. Naawe oli willing muzaalira? Eh, nje kuzaala, ate nkyazaalira ddala, totya, ate nzaala abaana abagezi. Majo, ng'otonnaba kwerangira wano, onoonya abasajja. Majo. No, si kibi omuntu Okimanyi nti abasajja ebiseera ebimu kusinza bw'oyogedde, olina okuba nga gwoli mu kunoonya yakava mu kkomera nga dde bamusiba emyaka nga 30. Lwaki? Nga kyebajje bamute. Lwaki? Nze saagala musibe. Kyekugambye. Eh, Mumbejja. Omukazi ow'emyaka 35 ng'onoonya omwami owuwo gw'omusooseeko, gw'osoose omuzaya, nga bonoga nti kati Ah, ffe oyo taliiyo. nti nze kiki kyenyi kati nga nze nti nze nina omwami wange, Eh. nze mukyala wo, Eh. nze nasooka omuzaalira, Yes. era Eh. nze ndi naye. Eh. Kizibu, Eh, naye ng'ate kizibu. babeerawo mu biseera biri, Yeah. naye ng'olina Nga, class yeah, gy'oyagala. nina class era nakati nkyagirina, kyova olaba nkyaliwo, kyalina class gyenjagala. Anti kakati- Kakati gwaliyo ngolooza mbu olwokuba olaba nina 35 years ogenda kujja nga teweesobola. Never. Atalina mmotoka, don't call me, tokomete. Olina emmotoka, olabika bulungi, yes. Gweyagala. Ng'owunya bulungi ng'oli musajja muyonjo. Situka okyukemu abantu bakulabe. Situka ate munnange olungi. Omanyi bw'oba olina ennyaanya zo ku mudaala ozirenga bulungi ne zifaanana bulungi. Situkamuko abantu bakulabe. Wamma ndi mulamu bulungi. Buli bitundu byange byonna eby'omubiri bikola. Okay, kale. Omulabe atulaba extra. Oyo senga majo bw'ati yayogedde bimulakidde n'omulakira. Mbibyo kubanga munne waliwo otuuka n'ogamba naye banne ono yakyogera oba waliwo ekimuli emabega naye naye kale basenga extra. Twebuuza lwaki abaana ab'obulenzi tebakyagala kuwasa n'abaana ab'obuwala ng'ate ebikolwa bino eby'omu bufumbo babikola ki? Babikola, babigendamu, kitegeera. So wetwebuuliza ensonga ezo, mukulu Allan atwadde ensonga ze at least kale ezosobola ogamba agambye abaana abavubuka batya obuvunaanyizibwa, n'agamba abaana ab'obuwala balina class ne levels. Kakananga emyaka gimukoze eki? Gimukubidde akatambaala. N'atugamba ki kirala kyewatugambye? Nagambye character. Omuntu ajja nze kati gamba buulireko. Nina omuvubuka gwe mmanyi, bambi muvubuka muntu mulamu. Yawasa omukazi. Oli omukazi ng'ayomba okuva ku makya mpaka lwaggulo. Ng'ayomba n'agenda ne ku dduuka n'amugamba ssebo wano ffe tetuguza bakasitoma bakazi, tuguza bakasitoma basajja bokka. Oyo mukwano gwe yaloga omukazi. Simanyi awo ebyeddogo. Yamuloga. Kakati character eyo esobola abantu bangi mbalaba mu kkubo omwo ng'anyumidde ekiteeteeyi naye muteekeeka. Ekimuvaamu. Ojja okwekitegeera. Bagamba nti omuntu waba asirise kizibu kya kutegeera muntu ki gw'olina. Either oyinza obutamanya oba mugezi oba musiru. Naye osobola okugamba aleka mugezi. Naye bw'ayogera you determine. Exactly. Nti gundi ono. Mumbejja. Ate gwe n'otugamba otya? Mumbejja nsaba kugambako ekyo omanyi buli Allan kyanaaleeta ekitukuba ngenda kidefendinga. It is okay. Yes. Lwaki abasajja mugamba nti omukazi ayomba? Lwaki ayomba? Aha, kakati ekireetera omukyala okuyomba abaana abawala abamu mubeera ne kye bayita okwagala mu kumikisinga n'ebbuba. Okitegedde? Nti oyogera waliwo omukazi nga oyogera bwogezi n'omukazi omulala eno n'abimba. Ekirungi okitegedde laavu yetuyombya. Lwaki mutusibanga kakanyaga? Omukazi bayomba. Mpulirizaako nzija. Too much of anything is bad. Kubanga laavu kale olina laavu tetuukole. Olwokuba olina laavu munnange nnyingi nnyo. Okola okolera ku mataala okwata nsenene olyoka okomewo ku munaana. Bye mutusinga otuyombya. Omusajja nagenda otwala ono. Omune gwe babadde banoonya. Ojjamu okolera ku nsenene oli asikaali nga ne basikaali era banyuka ne manya nti omwami wange akuuma wano ku naisi. Yes, Allan. Tolabangako ku mukazi yeebakirira bbaawe ku mudaala gwe oba ku dduuka. Nammwe mubikola. Ffe nga tetuyomba. Mwe mutuleetera okuyomba. Abasajja bali mwe mutuleetera okuyomba. Mugenda ne mutwagala naffe ne tubaagala. Ne mutukola akafa akalimi ne mutukola ebyabalungi. Wulira bwe mbiwulira. Awo ne tutandika okubeera nga tulowooza ku mmwe. Ate bwe ntandika okuyombera ate ng'otandika okugamba omukazi ayomba sukaali omumpadde buli kimu okimpadde naye oyina ky'otampa. Kyekinyombya. Kiki ekyo? Weetereza oyagala kuyiwawo. Ogeza. Sigenda kuyiwawo. Naye ogeza. Ogeza nnyabula. Ekyo kyogerako ki? Lwaki temunoonyereza? Kiki ekiyombya Majo? Namwe mukole okunoonyereza. Naye mulimu ayombera obwereere. Nze nina abakazi bemmanyi nga ye yasayininga nze nja kuvuma nkuwe ne risiiti. Oba avumye mukazi munne oba avumye musajja oba otwogera ku bano ab'omumwa abayomba ne ku mizigo ne bayomba abo babi. Ono Allan abadde atugamba bano abayombera mu waka ng'ayombesa musajja. Anti ki character ye character twayogeddeko. Waliwo character emu nga tefumba. Eriwo etafumba. Character gyeri nga yo tefumba nga oyo ye tewali ajja mmuwasa. Nga ne bw'omwagala leero n'omutwala eka era mujja lemagana. Nga tafumba. Naffe waliyo abasajja abatafumbirikika. Nanti kakati kiri bwe kiti. Omusajja yenna ekimakinga omusajja Ajjudde okusookera ddala baamu n'akasente. Now you are talking. Baamu babe. n'akasente. Bano obugalo buno. Kati? Mane. Wangulira. Nedda. Nedda nze nkugambye njagala musajja wa myaka ana Atandise okwambuka waggulu. Ono omwana Atandise okutagala. Kakati bitandise wuliriza. anti naga byansala Kati kati bitandise okuyiwa amazzi. Naye bana majjo nja Njakuva ku seeti. Ate ovaako ki? Kati Kati njogedde kyeki ekyo ky'otawuliranga. Wuliriza. Waliwo omukazi atakola ki? Atafumbi, nga character tejja Atafumba. kufumbirwa. Tejja kufumba. Then n'abasajja ku side ku Webale side nnyo. y'abasajja. ye abatafumbirika. Ah, waliwo yes, waliwo omusajja atafumbirwa. Abasajja nga bukyunga kabogoka kaseera katuukako nga konna Ng'omalawo emirembe ewaka. Emitafu, emisuwa Tekasiima ne bw'omuyonja ne bw'omukolera buli kimu ng'otasiima. Ate obwo obusajja bannange. Tunula mu kamera ng'obwogerako bane musajja Kakati. bamuyise na busajja muli bubi nnyo. Nina gwe nalabako nze Naye nga mwogeza passion nnyo. Eh, owange. Ono akyogeza passion. Kibakunyakunya nnyo. Bakunya noonya ow'emirembe. Mubuliwo nina nze omuntu gwe Ebiwundu nakyazaako. anabinyiga. Eh, njagala onyiga ebiwundu omutima guno mugamba tubuulire. Mubuliwo nina gwe nakyazaako ku TV naye nga aleese omuwala oba yamuwa mulimu ajje ayogerere kampuni, naye omwana omuwala olwatuuka ku seti ng'akankana nokankana ng'agendayo ogeza n'otabyogera nze nja kukusamba n'omulimu gujja kuggwawo. Biki? Kati bambi omwala yatya enamba gye yasanga ku logo gye Yasoma. Naye twali tetunamaliriza show ng'omusajja ali wali wennyini n'amugamba webale nnyo okusoma tali yaffe. Ng'ali mu seeti? Iye. Ekiki? Nga, webale nnyo okusoma etali yaffe, kati ogwo omulimu ngugadde. Nagamba bannaye mubajje. Kati eyo character. Nti Kati oyo eside omusajja Oyo ne afumbilikika. mukyala we. By the way, waliwo omuntu gw'otunuulira nga buli kagwawo kamuyombya n'osaasira abeeka mugamba wabula kati ye alina by the way saagala Emmotoka mugiwulira ewetabwe tufudde omwana Wuuyo. neguguna. Kyokka olaba ate omusajja abakazi kyova olaba nga abakazi omulaba nga bamuwa buli kimu naye nga tagejja. Kyokka nga ffe abatalina bintu. Sometimes ekyo kibaawo, naye sometimes n'abakazi beemalako emirembe n'atuuka okubeera nga sabbuuni ye buli lunaku ng'akendeera bukendeezo oyinza ogaba mwozesa. Anti oyo naye nga mwema mutumalako egyo emirembe. Abakazi Emirembe asobola okwemalako gyabasajja. emirembe. Eh, nze No, omulembe by the way, musajja. kankubuulire. Musajja, Let me tell njagala you nnyo this. abasajja. Kankubuulireko ekintu kimu. Obufumbo wulirizaako, obufumbo busukka ku laavu eno ennyingi ennyo gye muyingira nayo. Eyakatijjo. Bwe mutuuka mu bufumbo eyo etuuka nekola ki? Nekakkana. Nsuubiza ntwala kansala omwami. Mpulirizaako. Eyange tekanka eyange saga nze kati kankubi ekituufu nga siri mu bya program. Eh. Nze lava eyange Kyova olaba nga nze bakunyakunya nnyo luli. Njagala omuntu nga laavu nga bwe twagitandika bwebebeera. Kati awo togenda kufumbirwa. Nga lwaki sifumbirwa? Wamma togenda kuntwala Sooka gwali. ompulirize, omanyi lwaki togenda kufumbirwa? Laavu esooka eno eyakatijja etuuka nekola ki? Tejja kukoma. Nekakkana. Gano ge mazima. Bwetuuka nekakkana, bwe mugenda mu bufumbo watandika okugyawo obuvunaanyizibwa. Nyina okusasula rent, olina okutunula abantu bange nzizaako ki ku famire yange okulaakulana. Bills zizze Bills we zijja. Kakati ng'omuntu wo nti si nti tomwagala, eh? Naye ng'ate waliwo ebintu bingi ebyokuwa obwongo, bino tunaabiraba. Ate kati awo wavudde obuzibu abasajja abasinga Webale nnyo. bwe baba bafuna abakyala babatwala nga project. Wamala omufuna n'amuteeka waka, that is a project done. Anti akati mpulirizaako. Eyo nga Naawe omwana omuwala agenda mu bufumbo bona ogenda ne mentality eno tojja fumba. Ah, Lwaki? afumba. Lwaki tajja fumba? Owange. Anti nzija. Bagenda nno tugenda lwanira ku Eh, seeti tugenda kuno. kulwana naye nze kambulira Nga bulungi. lwaki tafumba? Wamma bwona ogenda ne mentality eno tojja fumba. Lwaki? Beera busy nti omusajja kyova amumenyeka nnyo emitima ne babatwala mu rehab. Lwaki obwongo bwo bwonna bwonna olutunulira musajja? Gwe Nange nze waŋŋamba. watabeerawo. Owali onkwana waŋŋamba. Anti kakati nze kankutwaleko ne mukyawandiikibwa ffe abakkiriza mu Bayibuli akolimiddwa Oyo yeesiga akolimiddwa oyo, zimusanze era akolimiddwa oyo yeesiga omwana w'omuntu. Ndabula abakyala mwenna abali Namugalamira omusajja mu kifuba. Ebigambo byakugamba nga kwana aba akulimba ne Bayibuli yakirambika mbuno zimusanze oyo yeesiga omwana w'omuntu kimenyewo. Anti kakati Gwova okyogera kati. mpulirizaako. Ekyo kiri mu Bayibuli ate asobola Kati nze kukimenyawo. Anti anti kati nze bwe kimenyizi kino kankunnyonnyole. bye batukwana Kati baba kankunnyonnyole, batulimba. kankunnyonnyole. Ah! Anti mpuliriza majjo. Sigambye nti nno bbaawo tokwagala oba tomwagala, naye beerako level, Baako nawookoma. Baako ne level gye Senga weerekera. akugamba bw'ati Leave nga a room of disappointment. Kyova olaba nti bamanyi okubalekawo n'ogweddalu. Era nze ndigwa. Era kakati kyova oga nti nga omwana gwe ayagala okufumbirwa Wamma Majo. Angi Daphne Majoren. Waliwo Ne kono obuzibu Majo. mu kisenge kyemuva temwagala kufumbirwa buvubuka obwo, abaana baaki abatabagala bufumbirwa buvubuka butya? Akavubuka oba omusajja? Oba anti abaana abawala abo mu myaka egyo babanyo bitwayogera ku baana abo abobuwala abo baagala abasajja abakulu nga bagamba buno omuvubuka bugira Omusajja omukulu yaani? Abasajja abakulu bano abafumbo, biki, biki, biki. Abafumbo. Anti omufumbo Soka tebalina ssente. n'owasatu asobola okuba mufumbo, n'owabiri Ate mwetaano omuntu yenna asobola. kasita abeera nga mufumbo. Aba mukulu. Yes, kubanga aba akuze. Kasita oyingira obufumbo obukuze. Kati ate nga waliwo buno obuvubuka obutannaba kukola ki, Obuge bu six pack. Tebulina nnyo, tebunnaba kufuna bulungi ssente, ate bugiraagira, bulina engeri gye bugiraagira eyo ne mu kisenge ne buba nga Ono alina experience. Yes, Tugamba. Oba yes, osobola okukasanga, naye bannange ate ombuuziza ekibuuzo n'onzijukiza. Naye genda mpola, tosukka woyina koma, tobwatula. Katikkiro, katikki Waneno baweze ennyimba z'abantu, ekyo kimanyi. Tokubuulira, Katikkiro. Yogera ng'oyogera owumbawumbako. Naffe bajja kuwera show yaffe. No, okakati mu Kati kisenge ngambe gwe omusabye tusomerayo experience, Bayibuli. kwolesa ebizibu. Naye babumbako bulijjo. Kwolesa Kati ebizibu, kati abuuziza kati ebyekisenge. ndeka nkubulire Naye ebyantukako. toyiwaawo nnyo Anti gundi. wumbawumbako. Anti Anti omuganda yenna Oli mumbejja. Anti kati wumbawumba. Kati Kati yogera mpola mpola. Oba ndi mumbejja. Yogera nga Bona okimanyi. ogamba abantu nti mpemula, kati Yogera osobola Yogera. yogera ng'okimanyi kuliko agenda okuwasa. Tubuulire. Agenda njagala mpasa ategere nti Nze atutte ntera mukazi. Abaana abawala obasanga bagamba, "Ah, Kale ddamu ekibuuzo naye genda mpola. Ah, oh, Lisa mu kiryo omanyi kyange. nti Naye nkujjukiza Oh, walinako akavubuka, ha? Bane, nga kalina akakalaamu oba nka bwe kati, kyokka akakalaamu ako akateekayo, kale nengezaako okuwumbawumba kasobole okugenda, naye nga wa nempulira nga nfa obwagazi ng'akantu sikawulirayo. Kati ekirala ekya kiki? Obonyebonye n'edduniya. Mponyebonye neduniya. Kati ekirala ekyanyiiza, kadda kuli nga kalinga enkoko ekookoli kukuta, kati bubeera kuli nga bugira Kyova tosobola buwasa. Bubeera kuli nga bugira Majo, obwo wafuna bumeka bwe buti? Nafunanga buna nembuvaako. Omulabi atulaba, tugenda Tuwuyange. kuba n'olunaku olwaleero, kubanga Katonda ebisingako awo ayinza obutabisobola oba nawe Tuve oyinza wano obutabisobola. kubanga Bannange, ono njagala alina obukukuta. Ebyo nebyabasenga tebigwa. Katonda wange, agambye nno sooka oleke nga tonakugalawo sho, agambye yakafunanga obwo bwonna. Bonna nabukoowa. Kati nogeza omugamba tuweko experience ya Anti bwebwo bwekugambye. Side eri eno opposite kyoyinza otukola. Kale, tulaba, sinkana olunaku oluddako. Bye.